Minister w'ebyenjigiriza n'emizannyo Museveni atimye Atongozza Okuzimba Aga Khan University doli Aga Khan n'ebisolo by'abayizi. Warm round of applause for this. Temevunike kubadde Nakawa mu Kampala mu kwogera kwe Minister Museveni ategeeza nti eno project eya Aga Khan esinga obunene mu masekati ga Africa bw'atu neebaza gavumenti okuwa ettaka lino olw'obulungi bwa Uganda. We also thank the government of Uganda for providing the 60 acres of land on which the project will stand. But I also cannot help to ask you to express gratitude again in a special way for understand that this project is currently the largest single capital investment Aga Khan development network that has been made in East Africa. Abasabye okukola obutawera okulaba nga University n'eddwaliro bizimbe okuyamba Uganda okufuna abasaba abakugu Bannayuganda okufuna obujenje bw'omulembe n'abakyala okuzaala abaana abalamu obulungi. It is my prayer and hope that in the coming years, through the Aga Khan Teaching Hospital, Kampala, thousands of our people will receive life-saving care, making it a beacon of hope. And we do look forward to witnessing this project succeed as we experience international quality health care and a new generation. Omumbejja Aga Khan yasinye President Museveni ne gavumenti yo kubasobozesa okutuuka wano. Without the support of President Museveni and the government of Uganda and the generous donation of this beautiful site, this project would not be where it is and where we hope it will be in the coming years. Thank you on behalf of our Chancellor, of our board and of the Aga Khan University. Ategeeza nti projekiti eno egenda kusitula ebyobulamu ebyenjigiriza ebyenfuna by'eggwanga kuba eddwaliro ligenda kuzimbibwa ku mutendera gw'ensi yonna. When His Highness the Aga Khan first announced this project, he spoke of his determination to expand access to international quality healthcare and education. Ku ntandikwa y'omwaka ogujja kutandikibwako ekitundu ekisooka tekutandika 2005 abayizi abasooka bajja kuba basoma oluvannyuma lwali batandika okujjanjabibwa. Pulezidenti wa Aga Khan University Dr. Sulaiman Shahabuddin ategeeza nti bagenderedde okulagana University ziri mu Uganda okuliza obulungi Bannayuganda. Social development work of the Aga Khan Development Network that includes all the programming on education, healthcare, human capital development, social development more generally. Agambye kijja kuba tekyetaagisa okugenda Kenya okufuna obujjanjabi. Ye Minisita w'Obulamu Dr. Jennifer Achieng' akisizza projekiti eno egenda kuyamba ku gavumenti kuweereza Bannayuganda n'abakugu ab'enjawulo mu busawo. Uganda has 4 super specialized facilities. Uganda has the Uganda Heart Institute, Uganda Cancer Institute, the Pediatric Surgical Hospital, Mulago Specialized, Women Specialized, actually 5 specialized facilities, and more are being opened everywhere. Agambye nti ejja kuwa University 20 kwezisomesa obusawo mu ggwanga. Because we need more facilities to train specialists to handle the non-communicable diseases that are on the rise. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.